katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Ngambira omuntu oyo akulinaanye. Tell your neighbor nti Yesu simwagala lwebyo byagenda kunkolera. that I don't love Jesus for the things he's going to do for me. Simwagala lwebyo byensuubira. I don't love him for the things I expect. Mwagala lwekyo kye yankolera. I love him for the things he did for me. Era we wali omusingi gw'okwagala kwaffe kwe twagala Mukama. That is where our foundation for our love of God is. Era mu kwagala okwo kwe twagala Mukama temuli na kutya. And in that very love with which you love God, there is no fear. Bwe tutuuka omwagala When it comes to loving him, tetuddayo na kujjukira kuvumibwa. we don't even remember the insults. Tetuddayo na kujjukira kukubibwa. We don't even remember the whips and the beatings. Ate oba ne bw'otutiisatiisa n'okufa tetutya bwe kiba nga kituuse ku kwagala Yesu. Kwagala kwe tumwagala kwatulya. The love with which you love Jesus consumed us Kubanga tekuli conditional. because it's not conditional.